Yesu kia tugenda maaso tandi Captain Sagala bakunyumiriza bunyumiriza Smart Yala Entertainment atenga ivude mbana faba reality cinema intandi kwa tugenda maaso mpola Sagala bakunyumirize eno tujitandi simbulambalamba watali kala nkona tosubwa na Liang Farida mfilmu ya feyo mulembe nyo tutandi kabutandisi kantiturahuma nga newuna akomyewo na tukunda Fiona tuchali kunyanjura ziwa senyonjo zaidi ichani tandikwa na mwebe Aisha tugenda maso mpola naba Yego Sharifa ngani tugenda mulabako na mukwaye Aisha bo nabakomyewo ichani tandikwa Mukaraza Rashidi tandikwa filime igenda maso nakayima Beyonce ngani tulina kusubwa iranga nenalumo Fiona ngani wuna akomyewo na Liang Farida Sasha editor executive producer bayo Sagala bakunyumirize atendete Smart Yala Entertainment akoze ku graphics iranga nalumu Fiona ye story writer ichani tandikwa Sembati Asida King editor wayo na Liang Farida ne Sasha Vibe ba producer atenga Sembati Asida King assistant director na Liang Farida ye director ukuntiko ichani tandikwa endabirwa mu yanna mwandu ye film je tandise igenda maso wetegereze kakati nga tugenda maso n'okutandika ulire embozi gye tuliko tulengera maama n'omwana nagambye teekayo obupati abasajja b'ennaku zino bw'otabatega tusobola bategula tugamba kussayo bupati ye ekyana kyabaki tambula gasiya gwana gwagala tusoza simanyi lwaki nazaala omulabu fomu ye maama awulire ali so disappointed n'ekyana otambula wenuusa atuuka busatu nageeteeka ebisambi ku display bananga otunda ayolesa amaza mangu ogwana gubadde ki simanyi nze nkusaala nze banange temonkoloko nze temundaga bisambi mwagala mpe mulabandaba tambula gasiyo oba ovaayo ntu simanyi tugufiiririra bw'oba toyagala kye tukupangira twagala n'omusajja mugagga twagala ove mu bwavu oyina otuuka omusajja otege oyina omutegula ebbere liri kwala liri ku kituufu abadde yetayonsangako kuba eriyonseko teribula oba tolitadde mukaleega lizungulukanga mukeeka mpaka wansi ekyali ntandikwa endabirwamu ya namwandu wama mwanange kyenva nkwagala gwe mwanange omuwala mama amatolaba nkulaba obugoye oyambala butakutuuka bwe buli ku mulembe naye ogwana guno gulemeddemu ekyalo oli ayagala onaatambula ng'ateeka amagulu ebweru abazadde bayonoonya abaana baabwe kakati munange bwe tuveeyo obadde kinagambye eki balesi era wano ekyana teekawo display amaduuka egabulamu amasa temuba byakutunda kasita amaduuka tulooterere mama ayagala fungula muwala we tuba tugize munange muze ne mundabako ye musajja mukulu obedda gwe bateekera namugamu ne muli mutya ntya tetulina tabbu agenda maaso ye musajja ono gwe basettingira omuwala wuliriza nnyo namugamu nange akamere nga tonnalya ono namutereeza jjayo teekawo namugamu ne mwasanze okulya mazzi naye ngenda baako tuzzi munyweko olagwana gwe twagambye display ng'owaayo emmere oli olaba omwana ono wagenda yajjidde mu luteteiro max abikabika obusambi ono n'aleeta kasoda bw'aleeta kasoda maama mukwate munywe jana mukuyira gasiya buloolo oli mutufiiriza ddiiru kwata neyanziza nange naaba nemwe bali kundowoozaako baneesirabanga bantu banjagala bwe muti n'agamba era siyinza genda maaso na butaagala liizi ngenda kulayikani mukyusiza ddala emikyuse kumbe buli boogera ku liizi wano baagala kwegugga bo balina gwe babadde bategese kyokka ate ono omusajja alabika ayagala liizi maama abadde ayagala kutega yoono efirimu egenda maaso tulaba endabirwamu ya Nnaki kale bannange simanyi n'engeri gyenjagala mu liizi oba oliwo omuntu yenna ali mu nkyaya ayagala liizi ne bw'aba yeebase gwalugootana kaakati munange ono kagira kuumako balaba embozi ya liizi esusse ne balekayo muwala waabwe abeere yagirambwamu beesa boogeremu
kaka tugenda okudda eno tuddako ewa namwebe. Namwebe ayina mukwano gwe neba ne Zandobe. Zandobe nagamba olina okuleka niokeerakeerako naye oluzuberi lubaako abantu Zandobe tugende ku lweri ensozi eyo nga wali olusozi. Nze Zandobe saagala kulinnya nsozi. Zandobe taagala kulinnya nsozi. Nedda munange amazzi wano tugaawula. Amazzi ag'okufumba emmere tugajja eri kuba amazzi g'eri ewakakiga galimu omunnyo. Zandobe sirina kyakkola. Kakati tukwate kubo ne tujja tukomo gye baleese omwana. Muli mutya omanyi era nenda lisanko bantu bajagala ne munsolirira akadde bannange ne mujja munsolira omwoyo. Omanyi omuwala oliriizi naye mwagala nnyo bannange era mukwano gwoyo simanyi muganda we. Emmere eno gwogifumbye yenze ngifumbye. Namugamba n'ekyo mwankoze bulungi ne mujja okundabako olwakuba mwasanze ndidde. Ate nze ndya kimusa nnyo okuba twonoona emmere. Namugamba muno olina okulya emmere eno nga nkyaliwo. Nedda twala eri naawe mpozi ng'ate enjala emaze kunnuma ate benziramu nkya. Ate emmere eba egagga. Bamuleseewo ne bamugamba tugenda kuwamu kagaapu oli olina omutega ebisambi yeerabira eriizi gwalootaloota. Abakazi b'ennaku zino oba bamaama baagaliza nnyo abaana baabwe ebiwedde era buli obalengera awali ekiriwo bapakuka mangu ne bajja babeere nga bakola ki beesembereza. Kati ng'amugamba akagoye k'okwambalako wakafunye anti njagala kuwa saliizi. Ono ayagala kuwa saliizi. Bamubuuza oba akagoye k'okwambala yakafunye. Weetegereze. N'amugamba omukolo gwe tugenda okukola ogwa liizi gugenda kuyingira ebyafaayo. Namugamba tewali ttabu era tujja beerawo tujja bawagira tujja basanyukirako. Namugamba naye toyiwaayo liizi kyokka bamuleese ategule. Bali mu munyumiza puroguramu ezigenda maaso ewa liizi naye yakkiriza dda efirimu egenda maaso. N'emmere eno naagirya lwakuba njagadde bazza amaanyi nze nga mpulira sirina galya mmere. Mmere eno sijja kugirya. N'abantu tetuganye naye omuntu yandikuwaddeka emmere lwaki baba baagala eka mmere eno nedda ejja kwonooneka. Nze sijja kulya leero basanze ndidde. Kati ono ng'agiranga ajja munnange nze mbadde ŋŋamba. Namugani olaba. Namuga emmere eno tusaagala tugireke wano nti ye emmere eno ejja kwonooneka. Namugamba nti munnange emmere twaleetedde ggwe lwaki ate toyagala kulya. Namuna enakkuse ate ndaba tujja kwona bagamba emmere eno ekolima we mugisuula obusuuzi naye emmere eno osobola ogizzaayo. Kale toba oliawo ne mugirya kuba kati weeneyonoonekera nakyo si kirungi. Ekiwala nakyo tekikaayanako ate mama wakyo yakigaa kirina okuyiga okukaayana nga kikwata mmere. Mundabira eriizi omugambo bamulabyeko omugaali gye tuli eno mune tumulowoozaako tumwagala. Nkwereke kale nedda tomperekera. Omanyi maama wakyo yakireese ng'akyesiga ayagala kibbebba wa liizi. Ono ng'amugamba munnange omuŋŋambira liizi ng'omulabye nti mwagala. Lwaki maama ayagaliza muwala w'ono agende maaso n'okuba nga babba wa munne. Efirimu egenda maaso. Kati omuwala akwata ekkuba akomawo wuuyo ebintu bye baamutume nnyina azannyiddemu bizannyire. Kati kumbe maama abeera eno ayina endabirwamu yeey'eddogo. Maama si mulogo mukakaalukanyi. Kati agenda okwetegereza ku kyana gwe. Kati ne bannange emmere okomezzaawo yaki beekyana emmere nti gisuula kasasiro. Omwana Sharon saagala osuula emmere eyo kasasiro. Lwaki maama taagala mwana ono asuula emmere kasasiro? Kubanga emmere eno bwe yabadde etwalibwa omuntu mwana tama endabirwamu ekintu kye baakoze. Ne balyoka bagenda maaso emmere ne bagirunga. Emmere bagitaddemu omusatu. Kati njagala emmere eno tukyuse omusajja ono omutima gwe.
njagala omutima n'obwongo buve ku liizi butunuulire omulala. Kati omwana emmere agisudde kasasiro. Emmere baabadde bagironze ng'omusajja bw'anaagiryako emmere eno omwana bamulabudde obutasa endabirwamu ezzaayo akatambi. Omwana emmere olwagisuddewo n'agenda n'agamba mwana gwe ogenda kundeetera ebizibu by'otalabanga. Ekyo ekintu ky'okoze Katonda atusi kirungi, tomanyi kyonkoze. Maama ng'atandika kulaajana omwana amukoze eki? Emmere baagitaddemu ng'erimu akakyusa mutima, akabba mutima, akagewusa mutima, akagewusa roho. Kumbe ogenda okwetegereza muzukulu w'abamweyana. Abo bamuzukulu w'abamweyana laba wajja agwa ku ssala na mulaluwa ya ntono alya mu buli ango matuuka mwa nnyindo. Ogwana gusudde emmere laba omulalu yagiridde. Ogwana gwasuula emmere. Bino byonna maama abirengerera mu ndabirwamu ye. Namwandu ono alina endabirwamu ye eddogo. Anjagadde omukazi wange maama. Ulira kati atanteredde akamere yakatadde wano wedde akatadde ku mmeeza. Ulira omukyuzi yatadde wano akamere. Wowe maama anfudde. Yaya ulira essanyu. Ulira maama okwejaga. Efirimu egenda maaso njagala weetegereze. Nagambye okuva mu Miss Production natenga bulijjo. Saagala laikeni bakunyomereza bunyomereza weetegereze sinema gwe. Akinkoze maama. Ulira omukwano wekunzita wowe. Omukazi amwagadde. Owulira omulalu bw'agamba nti afunye omukazi. Mbuno simanya afunye ddemu. Kama yamepata bibi wona ye kama yanaleta kama analeta chakula bibi yangu amependa mimi sana. Kama yamependa mimi nitapenda yeye kabisa. Wache tuendelee tumetafuta hii. Love imechoma mimi. Kati ajja anoonya mukazi. Eddogo teritandise okusika omulalu. Eddogo teritandise okusika omulalu. Ladies and gentlemen, firimu egenda maaso. Nagambye eva mu Miss Production zinatenga bulijjo. Era tulongera okutegeeza nti evudde mbanafu aba reality cinema. Bano nno bakuzanyira firimu nnyo. Jabbawe namba yaabwe mwabaagala obeegattako. Weetegereze. Kaakati munnange omwana muwala wuno ajja atambula wuno ayitawo. Efirimu egenda maaso njagala weetegereze. Endabirwamu ya Namwandu. Maama mukazi wange ngambuze, mukazi wange ngankwagala baddage, mukazi wange ngankwagala. Mukazi wange ngankwagadde buddage webale ku njagadde nnyo olimba naabwe. Kati nfunire akatambaala omwana tagudde ku kana akapadingo k'abakyala kano ke bakozesa ng'ekkofulo buli mwezi ogugwa. Omwana sikagudde kakapadingo. Mbuna agulidde mukazi wa katambaala. Kati mbuna amuguliddeyo ne kathrowo ono oba ekkooti akadeeya. Buli omu mu nsi ye mwaba bintu abiri. Amuleetedde akapadingo n'amugulira ne kasirwala ak'omunda amuleetedde pampa y'abaana. Buli omu waali walabira enjuba n'omwezi. Kaakati mwana muwala wuno ajja atambula. Kumbe yanoonyeza ow'omukwano tannamulaba. Ayagala amuwe ebirabo byamwebaze yafumbye. Kati kiri ekisika omutima. Si ono. Omukwano. Wangi? Omukwano jangu kubuulira ebigambo byo byonna obedde omukwano gunzita ate. Bannange. Omulalu ng'adduka ng'eyaneekyoka ettaka. Olaba ensobi ze mukola. Mukwano gwange ogulazaawa munnange togukodowalira. Okomyawo omukwano gwange munnange. Munnange omukwano gwange. Omukazi omuwala bamugoba. Omulalu wuno alemedde ku muwala. Ebintu by'edduniya si byangu. Firimu tulaba endabirwamu ya Namwandu njagala weetegereze. Omwala yakanda kutabu. Anoonyeza waddukira bane munyamba omulalu andi bubi. Mukazi wange todduka eno inayo omusajja ono nagamba oyenda. Genda.
musanji gwangu ba munange ekintu kyange ekyo leka omuwala ne bamusimba. Kiki ekigenda maaso? Kiki ekigenda maaso? Ogenda okwetegereza omulalu emisinde gyatwala efirimu yino yagoba omuwala yasudde emmere kasasiro. Bane twegendereze enkola yaffe ey'ebintu. Maama ali mu kukaaba. Munange mwanange edduka ali ku ndabirwamu. Agamba mwana dduka endabirwamu emulaga buli kimu. Muwala we bamuli bubi. Muwala be bamutwala akabiti. Kayita akaasa gino miwunyo. Duka nnyo mwana wange duka. Kakati ali mu romantic vundulu tuttu. Ali mu romantic uli bali. Firimu egenda maaso. Mama! Banange uno omulalu banange teri mukyala afumba omulalu nawe mukyala omwami n'ateebaza. Omwami agala kwebaza munange. Munange. Maama ogenda okwetegereza ng'omulalu atabuse. Duka. Omulalu efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Wetegereze. Yabadde ayina gwaloga omulalu yeyalidde emmere. Naaga mwana gwe simanyi mu bintu byonna enewe omuntu wa bulijjo aba n'obusiru n'amagezi. Kati oli omwana alayika yayonkamu obusiru oba siki. Maama we yamuzaala yagenda omuzaala omwana ono nga baganda babasooka bwe bayonka batwala amagezi. Kati omugalanda bano muyina begendereza yadduka ddaka. Ekyana kyange maama wololo kwata bintu yo bibinododo bebi wange omwana wadde baddaga mukwalo kunzita baddange temunkweka mukazi wange omukali wana mukazi wange bwagala woweolede kirabe ono kyeyakola na asimbula eddogo yakakuba eddogo mumatu eddogo nerikagoba wano. Maama mulogo muwala wamwagaliza mugagga. Kyokka ewaka wa wano waliwo abaana 3 bakaloga. Yakakuba eddogo kave wano gasiya buloolo. Omulalu abaddandi oyo omulalu n'antawukira kweni oli musiru. Omulalu agenza okutabukira nga gwe sigo bakoze ensobi. Lwaki oba olina okukola ensobi mu ngeri efaananako bwetyo? Wanje babaki naye kati yasooka n'abuuza munne wuliro gyodduka na mulalu n'amugamba omulalu okutuuka okugoba bannange kiki kye waba? Simanyi kyendiko nange simanyi kyendiko mu basajja bonna omulalu n'angoba omusajja emmere simanyi omusajja n'amugamba nze emmere omusajja akiganye okugikomyawo n'angamba ngikomyewo nze n'angamba nze naye siina gakomyawo era nengisula emmere nagisudde kasasiro. Kati omulalu azze amugoba amugamba mbu simanyi amwebaza. Kitali kituufu naye ate naawe luli ali twali ne maama uwo omusajja omugagga wamugamba n'amugamba maama yakuwadde omusajja n'omugaana. Era omusajja ogwo wabadde olina okuleka ndi otega emmere eyo. Maama yabadde ayagala kwanguyize. Omusajja gye twatuuse maama amufumbidde kamere. Maama ayina wano abawala 3 naye maama ayagaliza ono. Ayina abawala 3 naye muwala wono gwayagaliza omusajja oli. Kyokka omusajja ayina omuwala gwayagala wano. Njagala weetegereze. Nze ebintu bya maama nange ebinga byontegeera nze namugamba ebyo seye niko maama naye nansobera obusobezi. Kiri wano waya ziringa ensalemukko. Kaka tuba tuli wano. Firimu yino Kachirende and Advocates. Jangu tugende lwakuba maama waabwe mukambwe. Kachirende and Advocates bajje wanna mwandu nga basooba. Nze nagamba kijja kujja. Laba Kachirende. Linda kutulabe. Efirimu egenda maaso. Baba bakyali manju. Muwala wone atuyambe no tuyamba neki. Bannange.
uli otya my mami omanyi munawe omuntu gweyagala akuzaala afuuka maama wo how are you today yono ono tanjagadde bitooke woowe twagala nanyeera omukwano gutusaza ne mukabu gubasaza muki gwe tebagoba wano kwegamba gwe tokowa migojo oko tonna kuba kumatira migoje bakukuba ate atukubira ki kumbe naye ono ali wano lwadiba njogera mpola maama jatuulira kumbe lwadiba tayagala balenzi kujjaka ekisookera ddala abalenzi lwe bajja batunulira baganda ono yakuba endulu ey'ababbi owaayi lwadiba totandika ndulu y'ababbi ani gwogamba endulu y'ababbi let them talk as we talk also you know he is a man with your sister and I'm here alone please don't go give me a second and hear me out zendeka lwaki oyina olugambo emimwe egyo nekakomerera endulu y'ababbi kakomerera endulu y'ababbi ate maama bamumanyi maama jangu babano bali ku mwalawo maama najja bannange tusanywe maama Michael Mikaili otandika ddi okudda ku mwanange maama osibye otya yefuula ataasa Mike ayina abamulwanirira maami osibye otya maama vaayo kiboko netandika mubadde mwekute mubadde munaatera kukola kyomusiru nyini azza omwana nge ebbali w'olujja atandika omukola ebikolobero laba kirina ekiwala nakyo kireka kirina wayo ezitaliiko kisekerera nnyina waakyo anti ku mulenzi gw'ekifiira firimu egenda maaso weetegereze abadde amukutte waati era n'amugamba mbuno simanyi they love each other nembaga this is not the good area to tell those kind of things to each and every other kakati munanga tukwate kubo tuvaayo eyo bwe tukwate kubo ne tuvaayo eyo tulina amaka gye twadda Mikaili bamugobye omuwala gwabaddeko njagala olabe kakati gye tuzze tulengera maka g'abazadde bazaala ne baala naye tuba tuli ogenda okwetegereza ng'ate waliwo wuno ayingiddewo efirimu egenda maaso namukwaya Aisha namugamba amaliza ayinza atya okudda ku mwana wange n'akuba ng'eŋŋoma abadde amukuba ng'eŋŋoma amuyita jita abadde amulinda afune mu maloboozi gaki n'agaane bannange omukazi ono gw'omukazi gwe mmanyi ng'abakwatagana n'alyoka ankubira omwana ayagala mumenya mugongo nga tannazaala n'abazzukulu kye bakoze Mikaili bannange tetumanyi oba anaddamu n'okutambula ankubye nnyo omugongo era tugenza oyita mu bitooki ng'agagumutujja naye tumulese naye tusaba busabisaala aterere kakati azze wa munywanyi we abakyala bano abakulu ku kyalo batera okubeera abakwatagana ennyo era nga baagalana oyinza okiyita ekimu bonna basatu ne bayiikaawo njagala weetegereze bakubye Mikaili omwana wange bamukubye nga kyamunsiko bamukubye ng'ekyomunsiko mugende mpola namugamba alina okwegendereza namugamba omukazi oyo nga mulogo ate neera ekyokuba Mike kimutaasizza mbu omukazi mulogo ate ayomba nnyo Mike mu bawala bonna abali ku kyalo kuno yasalawo agende woyo omukazi omuyombi ayomba ngaki omukazi ayomba alinga mukebe nedda ono omukazi sigenda mulekera akube mwana wange addeeri yewaane alina okukimanya nti nange ndi nalukalala firimu egenda maaso yamugaba bamugenda muyombe kati ono abadde anoonya alayensi anoonya jje abamwegattako mu lutalo olw'okuyomba nyomberaako jatugende ono agamba ye entalo yazikoowa efirimu egenda maaso yagamba yakoowa entalo weetegereze kakati bannaffe nga bayitawo nga balyoka balumba maama Liizi
ne mulyoka mudda ku mwana wange mukube kati waliwo ono lwadiba omanyi naye yatwala nnyina omuze gw'okuyomba mugenda mama mwe aliwa mumunone mumuyite se mugenda mutumanyira mubungabunga kikyakoze omwana nga otuuka omukuba bwenkaniddeawo naawe tujja kukuba olabye abaana ebattabusi tebakyewa abantu bakulu kitiibwa kaakati tuba tuli awo ogenda okwetegereza nga maama azze tuba tuli awo ogenda maama kiki ekikuyombya ekinyombya nga okupya omwana nga empulira wuli omugongo abadde ngamba gumutujja nedda omwana okikutte bubi ate siya buloolo va wano mukulu munange ebigambo by'abaana oluusi n'abaleesa olugambo baluleeta bubi naye ng'abantu abakulu mbadde nsaba tusooke twogere ng'abantu abakulu gw'omanye ekigenda maaso mukwano kakkana jangu come this way let me talk to you words ng'amuzza ebbali bwe bamala okutuula ebbali n'agamba olwo ekintu ekyenjawulo ekiri ku mutabano naawe ng'okimanyi naye ekizibu kya Mike naganze sinnagaana Mike oyo genda maaso n'ekintu kyaliko jangu gwe jangu olabe tosobola kuba mwana wa omwana tosobola kuba mwana wa muntu kuwasono Mike tava wano buli lunaku n'agamba nti Mike nkimanyi wano tavaawo era omuwala nze nali nasala bw'oba bayagala beeyagale yeyamugobye nejjukira olaba ekyana kyange kitiribira kiryawo kinywesa amata era byonna mbikola lwa Mike naye mbu balina ekizibu lwaki Mike babadde balina okumugagambulamu kubanga bulijjo babeera bonna era ng'abalaba tamugobangako naye leero yagaye omwana ono okuba omwana gw'ozadde nze muzaala gwe jangu naawe obuze nazaalawo tusanyusa okukolaba maama bamukakanyiza omuliro baguyemu amazzi abalaka ki kubanga Mike yamugobye wano kati ate mama Mike bwazze alaga ntayina mutawaana era ayagala Mike abe ng'awassa omwana ono naye ekiriwo ku Mike ekirwadde kyalina Mike ali jobless ajja kulabirira paati mwana amina omwana wange akwagala baba akwagalanga g'omuwesanyu tewali buzibu munnange maama jakola gyafuna sente Mikairi tomuyombesa ini maama obweddogi ono yeewuunya maama yeraba nga amuliddemu olukwe kubanga ebigambo maama obwedda byawugiranga birumba naye kati we tulaba essaawa eno maama ng'akyusizza ebigambo abalaka ki yoyo Liizi atiribona butiribonyaati jjukira Liizi ono aliko omusajja amwagala ate nga maama amwagaliza kiri ekiwala ekito weetegereze kati maama okukkiriza Mikairi omwava atakola ayagala Liizi abalaki Mike bamukubye simanyi yabwe mukubye mwana nange bazze ne bangamba ebigambo binyire ngamba omwana amukubye ebiki nga si kirungi ekyo kaakati tugenda okudda eno Mikairi awagala Jambiya Mikairi awagala Jambiya Mike enkuba eri mu kutonya lwaki kaakati enkuba yabadde etonnya n'amugamba lwaki togende maama omuwala gwengendo n'amugamba ne omwana gwenjagala okuwasa maama we yalabika yangobye lwa butaba na mulimu kati engeri yangobye olw'obutaba na mulimu mbu yakutte Jambiya maama nina okgenda nkole kati Mike neewa alinga ezitaliiko alinga yakubwa eyaabwe mu lulimi ngenda kgenda nkole maama era bwe ngenda okukola ngenda kakasa nteme emiti mingi nnyo firimu yiino kigambo yagenda kutema miti firimu egenda maaso obaayo kyamanda naye Mike ekyo kyasanyusizza nnyo maama singa kati otege mwana wange watandise okutegerera ndandabira ddala ekintu buli kimu Mukama Katonda ono Mike wange atandika okukola ekyo kinzizizaamu amaanyi kakati bwe tuveeyo efirimu egenda maaso we tuveeyo baabano bakomawo basanyufu bitya oli otase bamuyiseeko nno
nga kwegamba bizibu kipayo payo naye buli omuganda agamba nti omala kulaba ku kintu n'amugamba nti munnange kyotannalya tokyesunga kwegamba tosalanga gwakawala. Ebigambo bino byamuleetedde okupakuka n'ayomba nnyo n'atumbiira ati n'ayogera ebigambo bingi naye nga kirabika ebigambo nga babadde bamugambye byonna byabadde bya bulimba. Era okusinziira kye tulaba mama Mike ewa mama Liz Mikairi bamukkiriza dda. Mukyala wange ayise wano nga yenna abugujja nga n'amugamba ne nange mbadde mu kutya ne ŋŋamba bannange omukyala ayise ono nno olabika yesenga wa Mikairi. Ebintu bibadde si birungi. Kiriza omwana wasaawo amukkiriza naye banne ddala ono gundi akkiriza omwana wa wasaawo senga wa Mike gamba omukazi oyo teyandiwasizza mwana wange. Yamugamba bannange nze kooli wasa mu maka ga mama Liz oyo nkutuze kati oba mwagala omukwano tegulina bawundale owulira okujegera ono yaga temujja kujegererawo wano efirimu egenda maaso njagala olabe. Mami ndine essanyu lingi tanze waneno nga ndi musanyufu kati essanyu ly'enira lisinga ne kulya omukiwago kakati ono essanyu limutta essanyu limutta. Maama wa Charlie n'aŋŋambye ulira Charlie niye yaŋŋambye maama wa akkiriza nkime mukyala wange era osanze ndi munteekateeka n'akasimu nga nkajjeeyo mbadde ndi mu kugula eddakiika nkubireko ku basenga bange bonna. Ayagala kubira basenga be. Ulira mama ate tanyiize bunyiizi. Wandibadde ogenda mpola ebintu ebyo. Njagala okwata empola. Nzijo n'akasimu. Ono afunye akasimu akubire basenga abo abategeezi. Mwana Mikairi. Mike toyagala kola. Kisooka toyina mulimu. Mwana noonya nsitula noonya ndabirira. N'amugamba gwe kwennyini nkulabirira bulabirizi kati oyagala kuwasa. Yadde amaanyi. Naye gwe oyina amaanyi agakola. Mbadde ndi munteekateeka ekubira basenga abange. Mbadde njagala nkubire basenga. Ngeri y'omukolo gwe njagala tuteekewo omukolo ogunaawasa omukyala. Mami nja kukola. Ebintu bino ebyokukola era tumala ne tuyiya tujja kukola maama. Tamala omufuna. Nze kasita omukyala oli akkiriza. Tabanzikiriza omukima ate mami naawe oyagala kubeera mulaba abandemesa. Maama tasanyuse. Erinnya lyatandise lya Liz tuwulira kyaliini. Ko mukulu. Mike naye akyukanga budde. Yeegayirira nnyina babe nga bateekayo obudde mu basobole okuteekateeka omukolo. Maama yagamba kaale basenga kaakati ate twalwawo nga tudde ewa senga mukulu wuuli nire wano muje banne mbayise gwemu meeting eno ebadde ya bukubirire mujja kunsonyiwa embeera nga bwebadde sirinaawo sente zigenda okukuma n'agamba akasente ko sirinaabo nnyo era nga bwe nabakubidde amasimu nabadde mbeesunze nga njagala mubeko n'agamba nti amasimu ge nabakubidde akasente n'okutegeka omukolo okutwaliza awamu buli kimu kyonna ekinaabeerawo ayagala bagende maaso bakole enteekateeka akasente kyakaneetaagisa n'enteekateeka zikoleddwa zitya mubeko kye munyambako n'agamba njagala mube nga muyina kye munyamba lwe tuyise ebintu bino tulabe engeri gye tuyinza okukolamu mu maaso gusobole okuweesa ayagala omukolo guno bagulowooleze gusobole okuleka ni gutuweesa ekitiibwa n'abalala bonna abatwagaliza olira kati ku lwekyo y'ensonga endetedde okubayita abayise okay nawo eyo y'ensonga yokka baganda bange abaayi bange mukyala wange tukuŋŋanye wano olwaleero bagenda maaso n'okuteesa butebe bayinza okwekisekyutinga agenda okufuna omubeezi omwana yenna akuze era aba ali mu mbeera ey'okuleka ndi afuna omuntu omubeezi bane n'omusajja n'obutaba na mubeezi omubeezi nno kiri mu bintu bingi ono agenda kusoma miliyoni 2 sente toziwa mwana ziwenze
oyo sente omwana tomuwa. Mama yayomba ayagala sente ez'abeetemi baziwe ye. Ayagala sente ez'abeetemi baziwe ye. Kakati waliwo alika komando agenda maaso alika koma sumbusa. Emikolo nga bwe gitandise okuleka nti gigenzemu enteesaganya tuba tuli awo ng'ono yuno wuyo jangu naawe nkubuulira. Ono amaanyi atambula g'atayina. Weetegereze ng'amukulu beesa ng'amuyisaawo. Yangwa naawe Yakasikambula mpaka wano. omukisa gw'amaanyi okusangawo. Owaye jangu ndi mu kwetoloola ekyalo kyonna kyo. bali mu kutambula ng'anoonya ssente z'omukolo. banoonya ssente ezigenda okumaliriza omukolo. Mikairi bulungi bw'oba osabye ekintu so akigaanamu ekintu kyonna ky'oba ogambye Mikairi siyinza gaana. sobodde okutambula tunawa tukomawo naye kyonna ky'onooba oteeseteese wange katukomewo gira omaliriza nga batambula. nadde oyo omukazi naye temuwulira. ate mukazi mama w'omuwayi olwedde ye yamwetira kaakati awo kiba kitegeeza omuwala tegamba mwandirese omugaga n'atwala omuwala kubanga tekya Omuwala gwe boogerako waliwo omugagga amuperereza. Kakati bano kyalo ku kyalo singa obadde ne sente singa muli wano mutandise okuleka nti mwagala kunoonya ssente mutambule buli nnyumba mmwe mwefudde abasolooza. Omusajja omukolo gwo teguba gwa kuteekawo kabbo ati kiyitiridde bwe kityo. Firimu egenda maaso. Nongaba sina magezi. kambasalire kuba temugenda afuna yadde ekikubo. Yagamba nti nze nja basabira kubanga siwalina 10 kye mugenda kufuna. Babagambe nti omwala bamuveeko bano nti maama waabwe yamutuwa. Kati nga bagenda kutambula Ndi wano. tuba tuli awo Nsobala babane. nga senga Nze kantule. ng'onaasooka atuula ye kawasa yayagala okuwasa. Osanze ndivu. Oba wasenga nvuddeyo nga taliyo. Kati abadde ava wasenga nga taliyo amusanze eno. Kuba senga musanze wano. Senga abadde yazze naye kukola lugambo. Omanyi olugambo ku bakazi kiri nnomo. Mu lunaku weruzi banga omukazi takoze ku lugambo oyo naye aba mukazi. Gora. Mukazi omutuufu aba alina okubungeesa olugambo. Bigambo baba bingi eby'okunyumya bwe baba tebasobola kwenyumya akafazaali banyumya ku balala. Wetuuse. Kaakati nno yatandika obbannyonnyola omukolo nga bwe gutuuse. Olira. Nese senga nembadde munonyi era mutegeeza. Omukolo gwatuuse dda. Kiki? Kyogamba oli musuwa okutuuka okuwasa mu famire erimu abalogo nga naawe okima. Kaakati bamugamba nti ekintu ky'okola ekyokuwasa si kibi kya butonde. Naye tubuulira obusiru bwo obupimo bwabyo. Oyagala ogenda owase mu famire y'abalogo. Senga we n'asituka. Nakugamba naye gwe omutwe guno gulimu amagezi. Omukazi oli mulogo bamuyinako hisitole w'okuloga mungi. Naye gwe kyanagwa wasiru wali ddala omutwe ne gubeera mboona gasiya. Okutegeera kwakwesamba obusiru n'obuwahaaga. Lwaki okwata ekkubo oyagala otuswazaswaza oyingize eddogo mu kika? Omukazi alina amayembe kutiya mmeka tetumanyi nakumanya. Oyagala ogenda otuleetera obulogo bututandika otutulugunya. Gwe wolegera ekyo ekitwe ekiringo ekitakola bulungi tojja kutusiruwalirako. Nze nkubuulire tojja kutusiruwalirako. Bw'oba onoonya bakusirwala kakati gwe naye mwannyuka akulemye okubuulirira. Oli yagwayagala nti owulira mwennyina omulungi. Kale bw'aba gwayagala mugende mumwagalira eri. Wano temugenda mwagalirawo. Mugende munoonye gye mumwagalira si wano. Gasiya buloolo. Mudanga mukumbulira gasiya oyo. Senga naawe oli gwayagala gasiya. Senga ngata. Weetegereze efirimu egenda maaso. Nze mbadde ndowooza mwali sose ne muwuliriza. Bannange Naye mwe mubikyali obulitegeera bulungi. gwe mwagala awasi Kale. Wali badde. Kaakati ono yeebuuza omuwala gwe bamugaana bo be gwe bamuteereddewo yaliwa. Waliwo omuntu okugoba ku kyesava
nenga ate yetakuteredde wani wakuwasa. Efirimu egenda maaso twagala kumenya waje bigwera tunulira. naye olabye abaana wabula tozuzizaako olugambo Kaakati ne waliwo yajja azunga n'olugambo. ezogambewa Gwe ne naawe olugambo luko kikyondaga kye sirabye. aleke Olugambo atolina kyakwogera ate ntamiza naawe olugambo tolina kye lunyongera. Gyabadde nno ng'aluleeta yagenda yakagoba twale olugambo lu. kumuli Mbadde genda obeerera eri kulese naawe ontamiza olugambo. genda manyako Olugambo bamugobye. omuntu busobadde waka Omuntu n'abeera ng'akuleetako olugambo omuntu tabeereko namire. Temutuwaayo budde. jeri tekamutabona Olugambo alujeri n'aluleeta eno olugambo. Lufuuse olugambo lutwaleko eyo. Tetwakalaba. Saagala. Genda. Weetegereze. Kaakati bano sengaabwe agaanye omwagaliza omukazi. Naye bo bakyalemezaamu. Era balaba ekiina okuleka nikikolebwa. Kwe kulayika ndi omukazi ono. Bagenda maaso naye nga baba ono mulenzi yamwagala. Era ne mwennyine yagala kasita amwagala tulina omuyambako. Kanyina kaako. Munnange firimu egenda maaso. Olugambo bamugobye kyokka badde mukwano gwa singa biti bamugobye nenga tobazimulesezza. Kati bano jjukira baagaye balina okunoonya obuyambi. Bino ebintu by'okuwasa byakwekwatakwata. Ebintu by'okuwasa byakwekwatakwata. zoli Anate senga ngo yanvumye Kaakano nno senga bano kyamukoze. yansisa obukooti Awo omukazi amusisesise kazi yankubye amukubye. ngawo senga Namugaa senga ndeka ggwe. tomumbuulira Nze saagala ombulira ebya senga ekisooka oli mukwano gwo. mayo Kati muvudde ku kyo kutukutuga. kazi yanku Kumbe emboozi egenda maaso y'okuwasa senga gy'ataayagadde. Kati n'emikwano atandise ogikowola obusungu obwamulinnye. Oluvannyuma lw'amawulire ag'okuwasa gamutuuseeko. Kati olugambo bamukubye era we twogerera we bande beeyiseeko ekitundu. Olugambo balukendezezza. Olugambo balukendezezza. naye mbadde nkusaba bambi Wulira. muleke Kati yamugaa naye omukazi wandimulese. Kubanga omukazi oyo ng'anyiizizza nnyo sengaawo keni byogera obimanyi. Oba ozze kuyiwa ndusu naawe naffe tukwanguye. gwa senga bibeera bizibu basenga tulina bangi Ono yagamba senga oba tayagala yamanyi kono nti ayinza obutajja ku mukolo nti wa basenga tuyina bangi oyo bw'atajja abalaba najja. ekizibu Yagasenga bw'atajja abalaba ajja kujja. omuwasa Efirimu weetegereze tugenda maaso ne sinema eno. wasa omukazi tasobola kunkuba nanvuba Ono bamuvumye ne bamukuba ekintu ekyo kimuyisizza si bulungi. omutima gwo Nange twala eri naye lugambo lwe lukutaanya alyose ne bakuba kati amala bakuba omugongo nabo ne bamugeya. Bano ne beeyongerayo. Efirimu egenda mu maaso. Baagamba basenga balina bangi. Tebajja kudda awo kweguya senga omu. Kaakati tuba tuli awo tugenda okwetegereza nga baabano. Operation kunoonya buyambi. Bazze wano. Yesenga mukulu eyeeyama miliyoni 2. bulungi senga n'ensonga etule Kati ng'amugaa senga tulina ensonga. guli kumpi N'amugamba nti omukolo naye sente gusembedde. kati mbadde nsaba Tukusaba. ezeyo wakiri obukadde obu bubiri senga nkwegayiridde Senga yeeyama obukadde 2 era ne bagamba obbo wa maama. olwomula Kati noono atazze abusaba. naye Kati senga yamutunuulira ng'ono ayi kamulaba ng'omuuje. Amulaba nga falanda. Mwana wange. naye katukire ku nsonga yanvuma sengawo Wulira. antu ngawo yanvuma
kakati senga oli yamuvuma Kazi yajja wano. yajja n'amukalakata yamuvuma Anjize bwe. Sanga atudda. Nokobula yakongona ngatudda. Omukazi kye yamukola Yatandika kumpuma yamuvuma n'amumalirako ekiruyi nanangira amagumba g'abase. sebo najja nangira n'obwannamwandu yamulangira amagufa Bijjukira. agala kunzijukiza maama mukazi oyo yanangira amagufa Mwana wange. tusonyiwe senga oli yakuvuma siffe Anvuma. senga awo yanvuma nnyo n'agamba neeraga senga kati ate lwaki ate naffe otunyiigira Manze. omukazi engeri gye yanvuma siina n'amaanyi gajjawo miliyoni 2 omukazi yamuvuma nnyo ekisawo ky'essente ne kyeyongera ebuziba Aleza. kiri buziiza abaami n'abakyala Ndu. onafukamidde okugwa mu mukwano si kisiraani mb'oba toba togenderedde ebintu by'okugwa mu mukwano teri agwamu ng'azibirizza naye bwana ekigambo kwesobola ekyo kyo kizibu Ndabukuwa. omukwano Ndabukuwa. yamusuubi ngenda kuwa yamuga agenda muwa kaaka tukwate kubo ne tujja tudde eri musajja mukulu omugagga ogenda okweregereza kwino wakitoterera waze kutusanyawo oyagala tumalawo tata gozosanyawo famire kati nga lwaki nsanyawo famire yange tugambe nti tokimanyanga konti famire y'abantu tomanya abantu fe omuwala gwolemeddeko nti famire yaabwe balogo wajja tukola omukazi oyo mulogo bane bw'anaatuleetera ebidandi tunaamalako jasi ezo ngambo z'abantu ebyo bigambo bugambo na z'abantu omusajja omukera naye boogera bwogezi naye mwana wange lwaki towulira taata leka naawe era tutegeke butegesi omuwala nkugambye muloota bulala naye eba mulogo oba musezi kale tunaali abantu anaaba kyafumbye subona babeerange nagamba omuntu aba ayagala omuntu ng'ayagala omuntu ayinza n'ogaana okukkiriza ky'omugamba ne wasanga oli ng'asera obuzibulirwa kati kumba omuwala ali wano awulira eyatereera taata abadde azze kuyomba na mutabani we era yalaba ng'ali disappointed vaayo tonkwata kugwe kati kiriizi ate tekize nga kituula sebo bulijjo mubeera eno ne mutwogerako ne famire yammwe namugaa buli kyonna kye mwogedde nkiwulidde taata w'ebigambo byayogedde byonna sebo tuyindi balogo tulina ebitambo tulina amayembe kati nvaako kyokka agamba nvaako tafusetuka omwala ono naye tulina omwetegereza ennyo wayaze oba zikola bulungi omuwala y'omu yayagala mikayiri ayeri afuba agenda kuwassa muwala kyokka neeno naye wuunazze tetumanyi kituufu kyayagala oba ddala bituufu ali mu mukwano oba ali mu byakwerimba notandika kolera bigambo ebyo byatata taata aba takwagala nze nkwagala awulidde kakati bwe tuva eyo nga tugenda tudde wa mama wa Mikayiri era dde nnyo fenga muli mutya gyebale firimu egenda maaso Sukari alya kuze nafaananira ddala sengoli akaana mbuka kuze emitale eri munange kawala kaabwe omusayi bali wano omwana yafaanana sengaawe namitala musayi gusika munange gyendi senga wa ninga muli mutya kwente tulina tabu senga sibyote senga senga muli bulungi omanyi senga w'abaana baaba balo kati obola baaba alina omufukaamirira nkuyisa nti nga nange byempulira kakati ng'amugamba waliwo ebigambo ebitambula obubi kimutabani wa nenjagala mmanye nkyagala kuwasa eri eri n'agamba nti munange bangendi mutabani waffe gyagenda okuwasa tambuli nange sibitegeera bagambye bagambye ebigambo bitambula nti abantu beyo balina ebitambo ozaira mulu neŋŋamba kampite gwe oba obinyinyonnyola naye omwana yandagira ddala nti omwana ye ekizibu ekiriwo ayagala omuwala tetulina kyakukola naffe omwana omuwala gwayagala okuwasa ewaabwe mbu balogo
oba bano bino bamujjawa naye nabo bamuwulira oli agatuwulira biwulire naye takubuulira wa waabiwulira. Kati ekintu kino kyabewuunyisa. Ensonga eno egenda kukwatibwa etya? Ebintu bino bisaanidde okuleka ne bivaamu omuzannyo. Kutuuza mutabani wammwe ne mumugamba kye mwagala. N'agamba munnange nze nga nzi omwana nazaala mu kika era omwana engeri gy'alina ekika kye. Mwe abafamire mwe ababa bamutuuza. Agambye kimu oli ye mukyala gw'ayagala. Ye bwe baabimubuuza agambye oba omukyala ki oba kiye gw'ayagala. Kutumye. Laavu tebagiteesezaako nti ono kyawo ono oyagala olina edda. Kati awo mba sijja nnyo. N'amugamba mune era sirina kye ngenda kujja nnyo. Jjukira n'omukazi gwe bawasaako omuwala naye mukwano gwa maama nnyo. Mukwano gwa maama nnyo. Mukyagala era mutuulenga. Naga mutuulenga family. Omwala emala mwagadde era mubenga muwasa. Kalenza munaye njogerere wamwe bannannyini kintu. Mwana wamwe mumubuulirire. Bw'aba awulira oba tawulira kye kinaaba kizze. Kati ye omuwala gw'ayagala. Kati oba oli omuwala gw'ayagala nti owulira kaganda ke. Ebintu by'omukwano tebabiteese. Eno si paalamenti. Owulira akaana kano. Ye mwana gwe kiki naye muli ekikusonda. Oli ayagala munne muleka amwagale. Owulira. Firimu egenda maaso. Kati Mikairi apakasa kiro misana mutumbi Enteze wamwe we bagaga. ayagala sente. Gisobola sente diriwo. Kale go odwa fige wambu. Olengerera nekadera figayo baddange kabubuka kamujerega munange figa ezimanya okulima era oba oziraba. Sente kale debona ali masi. Kati gwe sente ne bw'olima oliziweza ddi buli nkumbi eyinazo buli lusimo oyinazo ojja waawo. Gabi. Era ebintu mubeere nnyo obwavu bwamwe bubalume buli wobeera ng'okola ku pakasi omanya nti tolina gy'olaga. Gamba ti sente ekola byonna Naga gwe naawe sente tekola byonna ewaffe ekola byonna kuba kakati ffe tuli bulungi nze nsula wange gw'osula maama wo n'ogamba era sente teyawula. Ebigambo woba olangira omwavu olina okakasande ebigambo by'okozesa si bituufu nnyo. Naye ebigambo by'akozesa mazima meereere kati baamutwala misinde. Ate enkumbi eno engeri gy'otemanga bw'osamba omuddo eyina engeri gy'ekuyigiriza embaliga. Kati Mike ayina engeri gy'akyuse mu ndabika. Abantu bamulangira bamuvuma. Bannanga obwavu obubanga bwafuuse kivumo bannaye nga bukiba kiruma. Kubanga oba togenda kumira mpeke bukuggweko. Firimu egenda maaso weetegereze. Bannange nammwe mulabe era kale naffe abakazi era tuba twagala bagagga. N'abakazi nabo tebaagala kuzaala mu baavu. Naye ebintu by'omukwano bino abamu bagenda lwakumatira kigambo. Naye okwanguyiriza ku bigambo bino bikola amakulu olina okulabika ni osaayo sensi. Firimu n'agamba maama w'omuwala omuwala yamumpa ayagala mutwale kweni andi gwayagala okutikka ebitamba abikuleetere. Banoonya kaluti kuwera baagala baweze abagoberezi b'ebitambo. Firimu egenda maaso. Nazaala. Kakati musajja mukulu yuno. Oyo Nazaala kati wenjogera natuyingira mu family. Nazaala yajja kutereera kuba kati mu family mwali be bagagga ku kyalo. Bayinayo n'akamotoka. Gw'omala gagamba mbu simanyi ebyoyogera tebikola makulu bayina akamotoka. Ayina amaka. Owulidde? Era essaati zambala ozira zabivaavava tezambalwa buli lunaku ali awo. Kati ye alaba Nazaala yakkiriza dda naye ono babadde bazze mubbirako. Kubanga muwala we oba omuwala ono gwaliko alabika ali mu badingisa babiri kweni oyo aba alimba. Nawe mpozi ng'omukazi ayagala muwase ajje n'omuntu anaamuyambako okukola emirimu naye ekitabo ekyo naye tewali kiddako. Abuwala obuli ku kyalo kino bamba basonde bamba. Firimu egenda maaso. Gagaba nange n'agamba nti nze ne ku mbaga yange saagalako basiiwufu mpozi obuwala ino gye mpasa
bwe bunasonda engoye bubenga bulabikako kuba sijja kujja n'abagagga bange ku kyalo abampagira tujje tuwase ate abantu batandika okujja nga basiiwuse ku mbaga yaani nga bwe kyaliddi ku mbaga y'omugagga okusiiwukirako bino ebaga ku mbaga tekubula musiiwufu ku y'omugagga babulako abasiiwuse owulidde kati gwe naawe era olaba ngaera naawe yali aleese olugambo olinga bw'oliwa maama kati gwe olini mukwano ki naawe oli awo otumbiridde omusajja waawa akuteekamu olubuto n'akulikuutaayayi sirani byenjogera ku tonna birabulabi abagagga omuntu yenna afunye ku ssente wowulirira ni mweziri mu mpale abeera aduula yogera bubi kaakati ono kyamwewunyisa omanyi bannange abantu bannange omugagga taba nanjogera kati ono yajja n'agamu n'ebigambo byempulidde bane mwana mulenzi oli yeeyagala abagagga tebaba nanjogera kuba baba ne history bwe yayogera obulungi yafuna ki ne bwe yayogera obubi era obulungi talina kye yafuna omulaba tenempala zikuba birala n'agamba omusajja kyayogera kituufu kati njagala olabe ku Mikayiri empale ze zirimu n'ebiraka aleeta abagagga bannange ku mulembe guno ng'okuba empale ekiraka lindako okugamba omuwala nti omwagala bagagga nze nkubuulira ku mulembe guno ng'okyakuba ebiraka lindako okugamba omuwala mbu omwagala mukolo we gutuukira genda ng'onyume bulungi n'agamba omusajja ebigambo bya ŋŋambi terigenda ku mukolo ng'osiiwuuse wangi kaaka tuba tuli awo agaza wayi badde ina kyenjaga kugamba oli otya gyendi oli otya naye nze kakati nze siri bulungi wadde n'akamu obulungi siina we mbujja ndibubeera ne bwenkwata ku n'amugaa ne bwenkwata ku mutima gukuba ssaawa yonna ŋŋenda tuufu bw'oba ondaba n'amugaa njagala ondabe yinza okulowooza nti ndi bulungi ng'oyinza okulaba nga omuntu yenna alaba alowooza nninamu dwabagagga nno baatujjira naye n'abagagga baatukola ekizibu akina ekyogamba toli mugagga kati nawe era oli mugagga beera mugagga ku mutima oba oganya okubeera omugagga ku ngulu ba omugagga ku mutima buleeta sirina bwe bityo bitegedde byonna ebintu si byangu mbadde nsaba kungerezaako ekisoboka kyonna kyonna wuliriza olabe kuba omugagga ayagala kunjawula ne muganda wo ayagala mutwala ku lwa ssente ate abagagga abo boolaba yabiguddemu kulemesa omuntu akwagala n'akutwala ku lw'essente nnyingi yabiguddemu agalaavu tagenda kwagala agenda kati omwami oli be bali abalina eritayito njagala nga bwendi wadde sirina bingi kale ebyo byaliwo ku mulembe gw'abajjajjaffe ku mulembe gw'abakitaffe ne biyitawo kayiringito omusajja afukaamirira omukazi nkwegayiridde bambi omutima gwange siina gakuba munange nyambe ebigambo ebyo byogere nga bwe mikutumye kale kamidde nokaba awulira ayagala mukati wandi nfukamiridde kati nze ani gw'ofukaamirira ng'ekyange bwe nsobola namuganze kanzanye paati yange nga bwe naaba nsobodde yagamba mbu kazanye paati ye nga bw'anaaba asobola bambi nyamba bambi ekintu kino kunsulirayo mwoyo kati kumba ate nonno yatuukira wuuno akujolabeko ku mulamu wo azze kulaba ku mulamu ku mulamu wange ngambye mulamu wange kanzije mulabe mu kitundu ekyo kirungi njagaliza ng'oggyeko bano beendaba ku kyalo era nakiraba mmwe munjagaliza kuba mumanyi okunkyalira ne maama jja olwo omwana sikkiriza kunva mu ttaano siyinza kukkiriza liizo oyo aŋŋendeko kirungi kankugambi kati nno ŋŋenda okubula byagambagamba wulira nyambu wasaani ebyo olina okwolowoozanga kaakati kumbe maama yali yateekayo dda akabega mbuno omugagga awasa ekiwala ekito kali nakyo kiringa kifala mwebyo maama byayogera mbu simanyize gwewasa biveeko baleeta envigire bajja n'agamba oyo omuwala mwagala bannange sisobola kumuvaako kale ke tolaba mulamu wange onyirira bulungi era nkulaba ng'otambula oti ng'obigula naye siina gye nkutwala ine nga kanjagale omutima gwe gwasiima mukulu wo liizi era tegwi olaba liizi bw'atambula asagala atambula asagala mpoomerera gwe kyolina okumanya noonya bunoonya mpozi mwambale munyume ku mukolo kubagagga abanajja kwekunaba n'akusiima naye nga nze omutima ogwange guli waliizi okitegedde kati eyo maama anyumya mbunyumya okwagaliza si kibi nayo njagaliza kikwereiza kumala ganjagaliza ate nga nange omutima guli eri kikwasiza nawe namuga buli kimu kikwasizza maanyi
aluno omulimi nayambala ebigoji biddugalo n'amanyira banno ate bwekyaevi nangamba nze sinza kuvuganya na omusajja ali awo ayambala ebigoye ebiddugala ali kuno ali manguudo okwegamba be bantu abapakasi b'okukyalo kakaniza nvuganya n'omupakasi ompakasi aba talabise nga ayise waakoma kwekusalinkiriza ali mu teritole yange mwazanyira nja kumulaga nzaani kino ekyalo kyonna kyonna nino kisaako embeero kakasa ndi bakimanyi omugagga waasonga gwe omwavu ddukawo uddusi n'agamba tebasobola kumanyira ekibuuzo kiri nti embaga enaaba ekibuuzo kyokka ono yamutume n'amugamba njogereraayo ali ku saidi zaani za mugagga ebyabagagga byakutwala si kwegalira ebyabagagga byamaanyi ga ssente buwanvu bwa nsawoyo kati ate omwavu obumpi bw'ensawo bukuleetera ekizibu namuganze kankule bwensalawo mba nsazeewo teri ayinza kunnemesa omuwala mba mwagadde teri agenda kuleeta mbeera eyo owulidde teri agenda kuleeta mbeera omugagga yagamba ekinaaba kibe agenda kulayika nti omuwala amwagala era ng'adda mu ngatto ye ng'akuba engatto atandise okuba engatto eddagala zaakuki efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso mugagga aba ali wano omwavu azatese n'omugagga n'amugamba nti abaavu mutambula n'ebyamba yagala kuntema gamba yangwa kwasina yogera ebikuleese biri guno gwe nina n'amugamba ondaba nina ssente naye abantu ebandaba omubiri balowooza nina ssente naye munnange ndi mwavu kati nze njagala okubuuza omwavu tabeereko nakake kuba bannange ekintu kino kyokoze mukulu ekyamazima n'amugamba ekiriwo naye omanyi erinnya lyange bulungi erinnya lyange olimanyi nze bampita Shafiki ate kyenkwata ye Shafiki Seguya engalo zange bwe mba nina kyenkutteko sita bw'akwata tata ayina supagulu mu ngalo ojja kuddaanuuka aba amaziga ngeri gy'otalina nga tugenda okuberugabireza eddagala kuba ebintu byowuza ozze kuŋŋamba nteese naawe n'abanansanga nga nteesa naye banambalamu amagezi oyagala batandika okundaba ng'omusiru ate tomalira budde kati kwate ekkuba obe nga nviira nkusaba munnange kyenkusaba omuwala wa omukazi oli mane nze mwagala omundekere gwe lwaki tomundekera gwe omundekera otakulwa owaayi gwe bw'omundekera obutuka kati gwe Mikairi tolina kyogenda kuliisa muwala era nekino ekyokuba omuwala namukututeko obandibadde weebaza mu kifo ky'okuddaawo obe ng'okaaba tofuuka kurayi bebi nedda bambi kino neebaza bwebaza nti nyamba gwe muwala tolina kyogenda muliisa eno yo bwetobeera bisi tugenda kuba tuzzaako ekitundu ekirala mwena abatulagira ku VJM official don't forget to subscribe and comment tubaagala nnyo mukama katonda abankuumire